Nauganda munange nkulamusizaako nnyo ne bannasitwago mwenna. Kati olwaleero njagala twogere oba tutunuleko ku bantu bano ababiri abali mu kwefuula ku social media kwegamba abali mu kukola zi headline. Naye ate era tolina kwerabira nti diversion nnyingi zize zibaawo naye era tuzituzibuuka. Wewetegereza omwami gwe bayita Bugingo n'omukyala gwe bayita Stella Nyanzi, these are two big diversions ezisetingiddwa kwegamba esobole okutujja ku mulamwa n'okuba nti tubasaasaanya basobole okukola amawulire. Kati brief background gyemuyiza okuba nga mumanyi naye nga muboosa amaaso. Bugingo ono ayingira atya Kampala? Okitegeera, Bugingo mu kusooka yali musajja weeyo wansi eyo kwegamba, era nga baganda bafe abamu be baze bagamba simanyi yajjanga muyeekera kisoboka. Naye mu kujja yajja yeekwekakweka mu balokole bannaddiini asookera ewa Sserwadda eyo nga ajja ewa Sserwadda yali asula wansi e Makerere naye ng'atambula mu bigere n'akarediyo. Okitegeera, n'atambula mu ebigere paka n'ajja mu Ndeeba nga yeefuula omusabi ennyo. Mu myaka awo gya 2000 awo nga gitandika nga musabi mulungi nnyo. Ne bategeka simanyi biki combat night ebiki ebyo. Okitegeera, naye olw'omululu gw'alina, omusajja oyo alina omululu mu byensimbi era abakozeeko naye mujja kutujulira wano omululu gujja gutya okulabika. Kati bateekateeka ebintu by'essente. Okitegeera, ebiseera ebyo Sserwadda yali tannaba kuregisteringa eyo kyaki n'ekibiina ebyo by'owulira simanyi Dream, simanyi Victory. Okitegeera, kati ono Bugingo akozesa olw'okujjukujju ayagala okubba ekibiina n'asanga oli munne naye nga muboofu. Okitegeera, awo baava ne baawukana. Kati mu kwawukana omusajja oyo okumanya talina mpisa n'okusiima tasiima nga bwolaba bwe yakola mukyala we Naluswa, bwe yakola ne Sserwadda. Sserwadda ye yamuggyayo emabega ng'amuwa stage, amuwa platform, n'ajja yasookanga okusoma birango nga bwolaba akantuntu konna mu kyaki. N'asooka asomanga ebirango mu kyaki, oba yavudde mu kusoma ebirango atandise okulembera kwaya, avudde mu kulembera kwaya atandise okulembera abasabi, avudde mu kulembera abasabi bwebityo. Kati bwe yalaba ng'avuddeyo avaayo agenda avaayo n'atandika okola ki? Okweyawula ku mukama we. Okitegeera, kati mu kweyawula ku mukama we atayagala kumuwamba. Okitegeera, kati mu kwagala okumuwamba ne baawukana abo binnyo era ebyali ewa Sserwadda byali si birungi ne Bugingo abajjukira mujjukire. Kati wava ewa Sserwadda omusajja n'atandika okukuba Sserwadda amagi amavundo nga buli lwabuulira kwegamba ne weewuunya omuntu eyeeyita omunaddiini nga simanyi nakumanyira bino ebidiinidiini by'abalokole bino byetaagira ddala okunoonyerezaako bakagulanirya by'entuufu mu Uganda. Omusajja ono yamala ebbanga ddene nga saavisi ezisinga azikola ku Sserwadda. Kyokka weewuunye Sserwadda ge yakolangako obusaavisi nga gwavuma gwakuba amagi amavundo ye yamuggyayo. Okitegeera, kwegamba in other words Sserwadda yandibadde kwegamba menta ow'omusajja ono naye era nga bw'omulaba talina menta, talina amukomako, talina ki, ali awo kyewaggula kubanga alina state ki handi, alina omukono gwe ogumwaniridde gwa gavumenti nga bwe mubitegeera. Okitegeera, avudde ku Sserwadda atandise okuwalampa Kayanja kwegamba ye talina gwatawalampa. Kutunulira abasumba bonna b'omu Kampala talina gwatawalampieko. Yawalampa Kayanja n'akuba Kayanja n'adda mu famire ye yonna n'agikuba, akuba mukyala wa Kayanja, avudde awo akubye bano bayiga, avudde kuyiga azzeeko ono munne ani ono we bwayise naye amukubye. Yeefuula kamala byonna, yeefuula amanyi okusinga. Kitegeera, kati yakoma awo n'agenda amala eggobe mu kibya
ate n'awasa eyali omukozi we oyo Makula, kitegeera. Kati ebyo bizibu bye byonna byonna abibuusizza amaaso, ate ali mu kunoonya kwegamba, ali mu kwetaba mu mazina g'enkima ag'Abannayuganda abagala change. Kwegamba ekimulumya omutima kyekiriwa, omanye abasajja bano abalokole survival yaabwe eri ku desperation y'Abannayuganda abatalina ssuubi, ababuziddwako emirembe. Nti Omunnayuganda yenna waba abuziddwako emirembe agenda nanoonya ekiwummulo mu bantu basuubira nti bajja muyamba, kyokka nga ate babbi. Kwegamba kubanga kuva mu ntamu kugwaira ddala mu kyoto, okugwa mu mikono gy'abana abasajja abayita abasajja ba Katonda, ekitegeera. Kubanga omuntu omubuulizi w'enjiri olemera otya ku munnabyabufuzi? Nze mbadde ngamba nti Bugingo bw'aba yeewulira eryanyi agende yeesimbewo tumukuba akalulu, kubanga ndaba bapasita abasinga abamu bayingidde politics ne beesimbawo. Ajje yeesimbewo avuganye naye tumanye nti ekimutewanya politics. Naye gwe n'obeera ngiri nga weefuula omusumba naye ng'ate olaga embeera etategeerekeka. Ayinza okubaawo ng'alowooza nti bonna endiga zasumba zonna kale zinyumirwa bye bakola, naye bambi mulimu abamenyeka emitima. Omuntu ng'oyo munnaddiini, omutume wa Mukama, natasobola kuvaayo kuvumirira ku bikolwa ebigenda mu maaso eby'okuwamba, okutulugunya, okubba abantu, okunyaga, okutta. Embeera embi yonna ey'obwavu eri mu Uganda tasobola kukyogerako, naye wabula ayogera ku bino. Kwegamba ebintu ebimu bannange nze binsobera. Kwegamba omusajja ono omukulu baagala nnyo okuba nga bafunira ssente mu mbeera y'okunyigiriza kw'abantu. Ate omusajja ono owooza okubeera hisitole we lwakuba naye yeetaaga okunoonyerezaako in deep be bamu ku batemu abali mu ggwanga lyaffe, kubanga buli muntu amugambako era agenda amusuubiza gwe biki ekitegeera, gwe tojja kumpona. Bw'ate era bwe yakangakanga naye mukyala we oyo naluswa. Naye kineewuunyisizza nnyo nti ku myaka gy'amaze mu busumba oba mu njiri kale nga bwe beerimbika, asigadde nga alemedde ku Bobi Wine. Kyokka bannabyabufuzi bangi lwaki alemera ku ono? Tujja kudda n'ekitundu ekirala ekimukwatako. Kaakati ekintu ekirala kyenjagala Bannayuganda tutunulemu ye mukyala Stella Nyanzi Dokita. Omanyi Bobi Wine omukulembeze pulezidenti omulondo w'abantu yayimba oluyimba n'agenda agamba nti byetuwoza musimanyi opposition etuyambe. Kumbe opposition nabo batulyamu ssente. Be bano emabega wali twalinga tulowooza bannaffe bano ba activist simanyi ba opposition balwana kutereza mbeera, kumbe bakuuma bifo byabwe mu opposition era nga ekibiina kya FDC tetukyogera bubi, naye bannaffe abamu bakireetera effe okulowooza nti kwegamba kisaidinga ne oppressor. Oba omukyala olaba posts ze ezisinga ng'ate akuba Bobi Wine. Kyokka Clemens Twago yakukyusa bulamu bw'Abannayuganda. Nze ndaba nga teyandikoze ekyo mu kapasite ye n'obuyigirize bambi Dokita Mulamba. Bobi Wine yandibadde studenti we, yandibadde amuwabula, naye byonna tabikola. Laba aleeta diversion. Kyokka teyakoma awo, adduse mu ggwanga agamba agenze mu exile. Omuntu ali mu exile olaba byakola. Kwegamba agasse depression eyandibadde agimanaginga nga dokita, naye atayagala kusharinga pressure n'abalala mu ngeri ate etali ntuufu. Bano bonna tekimanyi bulungi. Omanyi sitaani alina obubonero. Buno bwonna bubonero wa sitaani Museveni, kitegeera.
kagamba nebaza bana Kampala abalingirira ewala ne batawa mukyalo mu bululu oba kati kyandibadde kitya jjukira bwe yagenda n'awemula era ne yiyambula embeera ezo ogamba yeerabidde nti okwataakinga Bobi Wine aba akutte ku bannayuganda ffenna abali mu mbeera ey'okunyigirizibwa embeera embi yagenda n'akola statement awo mbusimanyi Bobi Wine bamugulira emmotoka etayitamu masasi sitole bwe bityo iwe yali afuluma Uganda yagenda naani era naye yagenda kusekiwalinga bulamu lwaki fe abayagala omuntu waffe pulezidenti gwe twalonda tumuleke agende attibwe nga tulaba omusajja baali bamukubye amasasi lwe bakuba gundi Ashraf obutabeera na bode awo omusajja yandibadde yatufa ate bano abasajja bakanyonsaayi eyebeera wini kale bannange tulina okwebeereramu nga tutunula nkaliriza abantu bano wegamba gino gyemisege ejambaziddwa amaliba ag'endiga mu opposition ate era mu opposition mukyalimu abantu bangi otulowooza mubali mu opposition kumbe banoonyezaayo byabwe abamu baliyo nga bambega Uganda twebeereremu era tuzuukuke like share our information bingi bikyanye Spike News nga bulijjo mukama abakuume the struggle continues tuzze mu kooti y'abantu buli omu asobola okubeera chief justice tulwanirire obuwanguzi bwaffe ffe Uganda era Uganda yeffe if we can get together we can change our destiny era buli omu alina okukola kyakola okulaba nga kiyamba ensi yaffe ffe bato ffe ensi besinga okwetaaga era singa tutegeera ekyo tujja kukyusa ebintu bingi pulezidenti wange wangaala Bobi Wine naye lwetulinnya okumukwata waaliwo olukwe olwakolebwa abamu ku bannaabwe wano abaamulyamu olukwe nga bamaze okulya ssente okuva mu bamu ku banoonyereza ku bibiina bino ebyabayeekera kyennaku nnyo nti omuntu saddamu kumuwuliza kuba essimu gye yampa n'addamu kugikubako emirundi ng'ebiri kati teyaddamu kubaako nali njagala mbuulire wekyaggwera ku bbeeja lutwinya naye nga ye yambulira n'aŋŋamba mwetuli muno era abavubuka baali basatu be yajja nabo n'aŋŋamba obalengera abo aho bannaaki n'aŋŋamba muno ne bakkano mwebali naye omusanga atambula awo mu Sabatu naye ng'abantu be baali bazze okumiitinga abamu ku bo beebo betwogerako tereevu kati mukama wange omuti yandyagadde okumanya abantu b'oli bugingo beyasinkana omu ku woteri mu Kampala waggulu nga Kampala Road abamukwasa obukadde ebina papasi yali balese yali yaki yali abantu abamukwasa obukadde ebina nzijjukira namusisinkana balina lunaku lwa mukaaga saawa za kumakyawo ng'alina ekisawo ekyo ekyessente nambulira abantu be yali yasinkanye era naŋŋamba bw'osaba Katonda n'osiiba kubanga mu kiseera ekyo kyali kiseera kya kusiiba bw'osaba Katonda n'osiiba akwanukula essaala zo kati nze lengera ssente ze bava okumpa naye nina ensonga gye nali noonyerezako mu biseera ebyo ya homosexuals bwe namugamba ku nsonga eyo gye nali noonyereza kubanga mu biseera ebyo jjukira mu tteeka lino etteeka lize abamu balikuba abalala bakola batya n'ebirala ebiringa ebyo kati nga noonyereza ebikusike mu mateeka gano aga homosexuals n'ebirala ebiringa ebyo lwaki amu bakiwakanya bamu bakiwagira kiki ekiriwo reaction ye yali negative nnyo okwogera ku nsonga ezo oba okwogera ku bintu ebyo naye olwa reaction gye namulabamu kyampaliriza ate okwongera okunoonyereza lwaki yali areactinze bw'atyo ku nsonga ya homosexuals kubanga nali musuubira okumpa comment nge ekondeminga homosexuals oba ekondeminga act ye yaliwo kubanga yali ekyase nga yali ku mimwa gy'abantu
nagenda okukizuula nti abantu abo be yasisinkana Hotel Africana abamu ku bo be bamu ku baali basongeddwamu ennwe mu kugenda nga basaasaanya messages eza homosexuality mu mawanga aga Africa. Era abamu ku bo ababiri ku abo be yasisinkana be basajja abasinganga baali gavumenti ya South Africa yali ebataddeko gundi ebanoonya ne bavaayo ne baddukira Zambia, gavumenti yayo nayo netandika okubanoonya ne basala ne bagenda e Malawi, ne bava e Malawi baggukira Congo kye baayita ne batuuka e Uganda. Be bantu be yasinkana abo. Saasobola kufuna information concludinga biki bye baali boogerako, lwaki yabasisinkana nakituufu ki n'ebyali emabega w'ensisinkano yaabwe ne ssente ezaamuweebwa, naye nga kyenakakasa ze ssente nti balina ssente ze baamuwa kubanga naye kennyini yakiŋŋamba nga musinkanye okumugyako comment ku homosexuality gye nali noonyerezaako. Kati ekibuuzo ekisembayo, omuntu yandiyagadde okumanya omukyalo ono Makula yaani era lwaki yenyigidde nnyo mirimu gya state okubuzaabuza eggwanga okwogera emboozi ezitakwatagana, interest ye agijjawo okuyingira mu nsonga ezikwatagana ku ggwanga? Abantu baweko brief history katono nnyo. Mu bufunze Makula yali mukozi. Baakola ne Bujingo okuva mu media emu. Bujingo bwe yakola media eyiye n'amuyita n'amusikayo n'amuleeta. N'atandika okukola naye mu mbeera ey'okukola naye okusinziira ku kyennamanyaako, Makula yajja okukola ne Bujingo ng'alina mission, nga mission gye yalina tasobola kugimaliriza nga tasemberedde Bujingo okumubeera ku lusegere. Kiddemu ensi ekiwulire najja n'akola kyonna ekisoboka okulaba nti abeera ku lusegere lwa Bujingo. Yensonga lwaki nti ne bawala ba Bujingo, kati mukyala wa Bujingo bwe yalaba nga Makula azze mu media ya Bujingo gy'akoze, mukyala wa Bujingo n'akwata abaana be n'abaleeta mu media nabo batandika okukola awo, ng'ekyamuleesa abaana abo kuwa protection, kufuba kulaba nti Susan Makula tasemberera Bujingo. Makula bwe yalaba ekigoozi naye yakitegeera kwe kukola kyonna ekisoboka n'ayawukanya Bujingo nabana abaana, kukakkana Bujingo n'asalawo n'agoba abaana be. Era yabagoba mu media. Waliwo omuwala bamuyita Wini, yamugoba mu media n'amugamba gende waka otuule ninja kusigala nga nkusasula buli mwezi ng'omukozi. Era yasigala amusasula buli mwezi ng'omukozi. Oyo naye aliko sitoola empanvu nnyo naye briefly kyenyinza okuwaako. Oli yajja ng'alina mission naye ng'alina kumusemberera mubeere ku lusegere. Kati njagala ofundikire n'emboozi etegeeza bannayuganda ebikolwa bya Bujingo ebikwefu nga tayagala nsi ebimanyi, lwaki ali mu Uganda n'ensimbi zasoloza mu Uganda baani abazifunamu, era Bujingo kikyayagaza Uganda ng'omuntu, kubanga nange bwe nawako information gye buvuddeko nakimanya nti Bujingo y'omu ku bayeekera ba M23 wano mu Uganda aliwo ng'ambega, era ye bantu abasumba okuleeta akavuyo mu Uganda kubanga amagye agamukuuma ga SFC ate n'ensimbi zasoloza mu birawo byonna zifasititinga bayeekera ba M23 nga ziyita mu mwannyina ali e Tanzania okutuuka ku muganda gwe bajja naye ali e Congo yasiisidde. Kati omuntu wandimuwadde ng'ofundikira bawe enfundikirayo ku Pastor Bujingo kubanga twamugamba tayingira mazina nga tawulira, ate otegeeze n'abantu bategeere mission y'abapasita basinga obungi mu Uganda kiri kyeki, tumufundikire mukama wange. Mu seconds ntono nnyo nga gundi gy'okoze statement gy'okoze nti oli aliwo ku lwa gavumenti oba olinza in simple terms oyinza okitwala ng'omuntu ng'ambega. Abapasita bano abamu si bonna naye abamu bali ku mission era bye bakola byonna bya mission.
ate nga bali ku ludda olwa gavumenti. Yensonga lwaki tewabaawo ekintu kyonna kyonna ekinyigiriza abantu ekitali kya gavumenti nga kinyigiriza muntu wa bulijjo tebavaayo kunyega teboogera. Bapasita bano bakuumibwa magye, abamu bakuumibwa SFC erina kubanga ekuuma pulezidenti naye bano bakuumibwa SFC era nekyaki zaabwe zennyini ne bugenda ku mulyango abaana abaliwo abakola abo b'amagye abatendeka obulungi ddala. N'olwekyo abo bonna bakola nga bakolera ku mission ate mission etali ya muntu wa bulijjo kuba omuntu wa bulijjo taowuninga SFC taowuninga magye amagye abagawuninga ne SFC abagye owuninga tubamanye bulungi nnyo. Kati brief nti mu Uganda mulimu boyinza okuyita abasumba abatuufu naye ate nga n'abakyamu nabo bangi nnyo mwebabi abajja ku mission ey'okubuzaabuza abantu n'okubakwata obwongo ate nga ssente balina era nga byonna bina byebakola era bo kyekyabaleeta naŋŋamba era mission yali ebaleese endala yakulaba nga banunula Meja Lutwinya